ne bamalayika bawa obujulizi nti tewali asinzibwa mu butuufu okujjako ye. wa ulul ilmi ne bannanyini kumanya. wa ulul ilmi qaiman bilqisti la ilaha illa huwa alazizu alhakim. wa ulul ilmi ne bannanyini kumanya nabo bawa obujulizi nti asinzibwa mu butuufu yekka ali atya ali omu. era eyo aya eraga fadlu wa manzilat ahli lilmi, fadlu enkizo wa manzilatu li ahli lilmi wa manzilatu ahli lilmi neddala lyabannanyini kumanya kubanga Allah istashhadahum llahu ala amrin azim. istashhadahum llah, Allah yabaleeta bawe obujulizi ala amrin azim, ku nsonga ennene, wa huwa tawhiduhu wa ibadatuhu subhanahu wa ta'ala, okuba nti Allah yayawulibwa yasinzibwa. Allah yaleeta shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ye yasooka. shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. bagamba Allah yekka yayimiriddewo mu bwenkanya, mu mazima, mu butuufu. Allah yekka. Allah teyaleeta ba president wadde bakabaka wadde abalangira wadde baminisita wadde baani, teyabakola ki? Teyabaleeta kujulira ku nsonga enzito, wabula ye yasooka. Bamalayika ne baba bakubiri, namba 3 yaleeta baki? Yaleeta bamanyi bawe obujulizi nti Allah yasinzibwa yekka mu butuufu. Tobalaba ensi buli lwebeeramu abamanyi. khayratu hadhihi ddawla tazdaadu, ebirungi by'eyo ensi byeyongera. Era singa zi gavumenti zaali zimanyi ez'ensi ez'enjawulo okubeerawo kw'abamanyi, zaali badde zisanyukanga busanyusi, kubanga baziyambako okutereeza emitima gy'abaddu, okukkakkanya abaddu. Era kyobola gavumenti ezirimu abantu ababi nga baziwuddiisa ne zikosa ate abamanyi, zikola nsobi. Okitegedde ekyo? Zikola nsobi. Abantu abaziwuddiisa ne zikosa abamanyi, zikola nsobi. Kubanga abamanyi subhanallah beewunyisa, al-ulama ar-rabbaniyin, abamanyi nga bali ku bya Allah tebali ku bya duniya. Waliwo abamanyi abamu, amiru abadde ayogera bayonaga nti waliwo omumanyi omu, abamanyi abamu nga emisana abeera musalafu mulungi munnatawhid, naye nga bw'omuwa eky'ekkumi ate ekiro abeera mu bida, enkya abeera mu mawulidi. abo saabo ab'ekyanga. Naye al-ulama ar-rabbaniyuna, abamanyi abatya Allah abali ku bya Allah, wallahi abamanyi abatya Allah abali ku by'eddiini tebalina bwetaavu bwonna. Kino mukitwale nga mukijja kunze, tebalina bwetaavu bwonna mu wadhaifu ad-dawla, mu bifo ebyobukulembeze bw'edduniya, tebalina bwetaavu bwonna. Wallahi abamanyi abatya Allah abali ku ddiini entuufu, wa hatta nekino kankyogere, mu nniya zaabwe ne agraaru zaabwe tebalinayo na bwetaavu businkana mukulembeze wa ggwanga. Abamanyi nga batya Allah tebalina bwetaavu businkana, babeera ku byabwe ebirala nga ne bali ab'ebyobu. Naye waliwo omuntu ng'ali mu byabufuzi ng'akolerera butya bwasinkanye pulezidenti, nga bwenfunira kakyasi bwe kati akalaba ku mukulu w'eggwanga, naye omumanyi atya Allah talina na bwetaavu busisinkana. Ye kati amusinkana amugambe ki? Amugambe ki? Amugambe alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka. Talina bwetaavu yakhi mumusinkana, amugambe ki? Inna sa'yakum la shatta. Allah nga bwe yagamba okutawaana kw'abantu muno mu nsi kwa njawulo. Abatawaana n'ebyeddiini bali ku mitima gy'abaddu giruŋŋamye gitya. Allah bw'annuŋŋamizaako abantu babiri basatu ne bava ku shiriki, ne bava ku bid'aati, ne bava kusinza ebitali Allah, ne batereera mugamba neesiimye. Emitima gy'abano okuwankawanka kuli kuluŋŋamya baddu ba Allah. Abadde tebasaala butya bwe bazze emizikiti, batandika okusaala basinza Allah. Kati ate abalulunkana okulaba minisita, ntuuke simanyi ku honorable gundi, ntuuke ku gundi, abo nabo bantu balala. Abantu balala.
waliwo enjawulo nene. lana amaluna walakum amalukum. bano abamanyi balina emirimu gyabwe n'ab'ebyobufuzi balina emirimu ki egyabwe. era omumanyi kasita otandika okumuwulira nga atandise okuyingirayangira mu byobufuzi ng'omumanyi oyo tumufiiriddwa. sheikh islam gundi sheikh al albani rahimahullahu taala yalinga agamba ekigambo kya almashhura, maqulatuhu almashhura, yalinga agamba asiyasatu fi ddiini aw siyasatu tarku siyasa. asiyasatu tarku siyasa, yagamba kibaita siyasa okumanya ebyobufuzi binisbati lulama eri abamanyi. tarku siyasa kuleka siyasa, oyo ye mumanyi ategeera siyasa. oba kitegedde omumanyi ategeera siyasa yo yakola ki? aleka siyasa. omumanyi ategeera ebyobufuzi, okutegeera ebyobufuzi eri omumanyi kitegeeza kubikola ki? kubireka, kubyesonyiwa. asiyasatu tarku siyasa, ekitibwa siyasa okumutegeera oba fahamu siyasa oba maarifatu siyasa, tarku siyasa olina kumuleka. idhan kati bano abamanyi allah yeno gyabaleeta, ensonga allah gyayabagaza bajulire kubeerawo kwa allah eno gyabagala. allah tabagala eri mu kulwana na bya bufuzi, kulwanira bifo, kuvuma babya bufuzi oba kubayeekera, la abada. omumanyi allah yesu gyamwagala. allah amwagala eno istawu wa'tadilu, ekyo ekifo kye muterere mwenkanenkane, enkuba eganye okutonya banetuwanike ku mikono tusabe allah. eyo omumanyi allah gyamwagala. seeri kufuluma kubakulembeze, kubafulumako, kubavumirira, kubajerega, lalala kubakakkanya, la yosidawo. iyo sirolo yamumanyi, amanyi atya allah. guli omulimu gw'abantu balala. allah subhanahu wa taala abamanyi bagamba nti wakullu mattakhadha ilahan maa allah, buli yenna ateekawo asinzibwa omulala ng'ate ayina ne allah, yu'badu min dunihi au ya'buduhu min duni llah, ng'asinzibwa ebbali wa allah, agamba nti fa uluhiyatuhu batila, fa uluhiyatuhu batila, okusinzibwa kwoli gwaba ataddewo asinzibwa mu buki? mu bukyamu. buli yenna yeeterawo ekintu, oba ndiga oba lubaale oba balongo oba misambwa oba mizimu, buli yenna yeeterawo ekirala kyasinza ng'akitaddewo bbali wa allah, fa uluhiyatuhu batila, okusinza kwe kwakisinzaamu kuki? kufu. qala taala, allah yagamba dhalika bianna allaha huwa alhaqu, ekyo kiriwo ekityo kubanga allah yeyekka ow'amazima, yeyekka asinzibwa mu butuufu. wa anna ma yad'una min dunihi albatil, ate ebyo byonna bye basinze ebbali we biki? bikyamu. byonna bye basinza allah yeyekka ow'amazima, ebyo basinze ebitali ye allah subhanahu wa taala bikyamu. wa anna allaha huwa alaliyu alkabir, allah ye munene nnyo owa waggulu. suratu alhajji aya eyenkaaga mu bbiri. nam watasmiyatuha aliha, abantu okubiyita abakulu bebasinza, bebaga nti abakulu basiimye, abakulu oba okubiyita katonda oba bakama baffe oba bajjajja, kyonna kyobiyita ekitegeeza okubigulumiza n'okubiwa eddaala eddene, bagamba nti abamanyi nti la yutiha haqqa aluluhiya, ekyo tekibiwa bwennyini bwakubeera nti ddala kituuse okusinzibwa. abakulu okubayita abakulu, okubayita bajjajja, okubayita bakatonda, okubayita kyonna kyobayita, la yutiha, ekyo okubikaddasa okubiwa amannya amalungi tekibiwa
kuba nti bikakasiddwa okubeera nti nabyo bisinzibwa. Allah kyobolaba bwe yali ayogera ku Laata ne Uzza ne Manaat ebyali bisinzibwa, Allah yagamba nti in hiya illa asmaun, ebyo tebiri kinakyo ebiri kyonna wabula just maki sammaitumuha antum wa abaukum, mwe mwagapaatiikawo ne bakitammwe ne mutandika obbayita abakulu, abalongo, bajjajja, bakibumba. In hiya illa asmaa, gumanya bunya, sammaitumuha, mwe mwagatuuma, antum, mwe kennyini, wa abaukum, ne bakitammwe, ma anzala Allahu biha min sultan, Allah tabiwanga buyinza bwonna businzibwa. Allah tabissaako buyinza bwonna businzibwa. Waqala an Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ayogera ku nabbi Yusuf. Nabbi Yusuf bwe bamusiba mu kkomera yakolerayo tawhid, yakolerayo daawa ya tawhid ey'okukowoola abantu okubaza eri Allah, naye bajja nga balina kye bamwetaagako abavuunulire. Kati naye n'asooka bakolako daawa n'abagamba nti arbaabu mutafarriquuna khayrun am illahu alwahidu alqahhar. N'abagamba naye abange arbaabu mutafarriquuna, bakatonda ab'enjawulo, okubanga olina ow'enkuba, ow'abalongo, ow'emmaali, ow'abaana, owaki, abayawukamu yawukamu, ono wakino nowakino, khayrun, be basinga obulungi. Kwegamba nga bw'oba olina obwetaavu bwa ssente olina gy'ogenda, bw'oba olina bw'abaana olina gy'ogenda, bw'oba olina bwa bulwadde obwetaavu ng'olina gw'owona n'obusaba. Okuba nabyosaba abangi ennyo kyekirungi. Amillahu alwahidu alqahhar, oba omuntu alina Allah omu yekka omukasi, ani asinga obulungi, nga buli kyonna ye gy'agenda, bwavu, mugagga, bulwadde, bizibu, nnaku, ssanyu, byonna ng'ali waani wa Allah. Omuntu alina Allah omu n'alina bakatonda abangi, olowooza ani asinga okubeera safe? Alina Allah omu yali safe. Era Allah jalla wali kyekifaananyi yakikubako ne mu ssura endala, munsomere bahuffaadhu aya. Omusajja Allah yakuba ekifaananyi ky'omusajja salaman lirajulin, ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ ويجبوز الله جابوزا الله كوبيش فاني. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء، الله كوبيش فاني شو مسجى nga ayina babbosi be babiri, ayina babbosi aba babiri, mutashakisuuna, nga bamukayanira, abakyagolola engoye wooli ate no n'amuyita jangu yanule, abakyayanula emmwanyi gwessebo, emmwanyi ate abakyali ku mmwanyi enku, mutashakisuuna, nga bamukola ki? Bonna baddu. Allah abuuza abaddu bali babiri, omuddu omu alina babbosi bameka? Babiri. Wa rajulan salaman lirajuli, n'omusajja nga ebyo bye yabiwona, yali safe, akolera omuntu ata. Hal yastawiyani mathala, abantu abo benkana? Bw'olaba benkana, kyobola nabagambye nti omushiriku ebiseera ebimu ayagala okumugamba ebintu nga just byakutegeera butegeezi. Kati gwe osavinga two masters ate go, omuntu omu osinza lubaale n'abalongo, ate gwe kennyini ne muzikiti okola ki? Ate gwe kennyini ogamba nti omuntu asavinga omugagga omu yasinga okubeera ki? Kubanga afuna n'akadde akawummulamu, naye akolera abagagga ababiri awummula. Abakyamaliriza ebyono ng'oli amuyita, abakyali ku byoli ng'ono amuyita. Ni bwaba mukozi wa waka ng'akolera amayumba abiri, akola mu nnyumba eyiyo n'eyooli, awummula, tabeera safe. Kati Allah ganti daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka, Allah akuba ekifaananyi ky'omusajja ng'alina abantu abamusharinga, basaavinga. Kale ne bwaba mukyalawo gwe wa imaani ennyo,
ng'olina muganda wo tannafuna ssente ziwasa naye munnange toyagala munnange afe enkalamata ekikirizibwa kati nga omulumirirwa muno tolumwa muno gwe okubeera nga obusiraamu simanyi mwagalize baganda bammwe kyovulaba baalu ta'wil abakyusa nusuusu kyovulaba nabagamba nti mulina okwegendereza ennyo kubanga kati omusajja omanyi bwayinza okusomesa ayati eziraga obulungi bw'okuyamba okulumirwa bannammwe abasiraamu ba luganda naye ngaazituuza ku ekyo ekikolwa muno naye mukwatemu wallahu fi auni alabdi ma kana alabdi fi auni akhihi nassu nagituuzaawo omala mugamba nti ssebo wano tekolawo wano kati byebyo byetubagamba ne bayomba aleeta nassu ngaeyo nagituuza ku guntu nga gwowulira ddala asomye nassu naye nga wagituuziza tekola ki kati awo wasinga okuba obuzibu sekagundi yasomye bujulizi noono asoma bujulizi abamu basoma obujulizi naye nga webabutuuza si we bukola ki kati okuyamba muganda watanaba kuwasa n'omuwaamu ekisanja mu mukyala we ennaku ezimu sikuyamba okwo sikuba kuyamba nabbi atugaa wallahu fi auni alabdi allah alimu yeewayo okuyamba omuddu ma kana alabdi fi auni akhihi ebbanga omuntu lyambanga naye ayamba muganda we gwe toyagala allah kuyamba nuzi olaba wemusinzi saawo kati ekyo nga bwokitegedde naffe olujjo bwe tubagamba nti obujulizi bwe bumusomera si weewo bwe obujulizi bwe musoma butuufu naye we musomera si weewo si watuufu ithan kati yusufu yabagamba nti omuntu alina katonda omu naalina ba allah abangi basinza ani asinga okubeera seefu bonna ne bakitegeera nti abakoowola kudda ku allah omu era bangi basiramu kabe yali nabo mukomera n'abagamba nti ma taabuduuna kati nno mbabuulira ebyo byemusinza tebiina kyebiri ma taabuduuna min dunihi ebyo byemusinza tebiina kyebiri illa asmaan wabula mannya bunnya sammaitumuha antum wa abaukum mwe mwagatuuma ebisinzibwa ne bakitammwe ma anzala llahu biha min sultaani tewaliwo obujulizi bwonna allahu subhanahu wataala bwe yassa ku bintu ebyo ithan ensonga eyokusatu ku muntu okukkiriza allah n'abeera mukkiriza ekisooka alina okubeera nga akkiriza nti allah waali gwakkiriza ekyokubiri n'akakasa nti allah yeyatonda buli kintu kyonna ekyokusatu n'akakasa nti allah yalina okukola ki okusinzibwa nga talina ibaada gyakolera kintu kirala kyonna wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisiina lahu ddin tebalina kyebalagira okujja kusinza allah nga buli kyonna kyebakola bakikolera allah subhanahu wataala yensonga eyokusatu tegeeza okukkiriza اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر المجاهدين في سبيل الله في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله